okutambula ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kampala Capital City Authority bazenga bafuna okwemulugunya okuva eri abantu okubalekanyiza amaloboozi omuli ekkanisa z'abalokole abasuubuzi abalangira ebyamaguzi byabwe ku mizindaalo n'ebirala nga bagamba kibamazeeko emirembe. Mu mbeera eno abakulira KCCA nga bayambibwako poliisi bakozesa ekikwekweto mu bbaala entinda Kansanga ne Nakasero gye baayoledde emizindaalo n'ebyuma ebibadde bikozesebwa mu kulekanyiza abantu ebidongo. Waliwo ne munnansi Omumerica omu ku bannannyini bbaala ya Bubbles avudde mu mbeera n'ayagala okulwanagana n'aba KCCA. Ono abadde tayagala batwala ebyuma bye nga tebalina bbaluwa ebakkiriza kukola kino. Aba KCCA ne poliisi oluvudde eno ne boolekera e Kansanga gye bakwatidde ebyuma saako ne session eyawerebwa mu ggwanga. Embeddemu ekikwekweto kino Peter Settimba agamba nti bannannyini byuma bino balindiriddwa kutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe emisango egiwerako. Agamu era gandeyongera okubeera nagafuukira ddala amazibu. Enteekateeka yaffe ya license ennaku neriko akakwakulizo nti bw'ogaana okukondera amateeka ga license tugikugyako. Ono agamba nti baalabulwa nti eddoboozi ly'ebyuma byabwe tebiteekeddwa kuyita ku kipimo ekirambikiddwa mu mateeka. Weesanga nti ebifo bino ebyali amabaala ate bifuuse discoteeka bikola video mixing ne bibeera nga balirwana abalinaanye amabaala ago ekyamazima tebalina mirembe basula kutebuuki. N'ekyo nga ffe abanaagiza ku kibuga tusobola kukkiriza ekintu ekyo kubeerawo. Ebikwekweto nga bino bikyagenda mu maaso era mu ngeri y'emu mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero poliisi mu bitundu by'e Kampala eby'enjawulo ekoze ebikwekweto mwekwatidde abantu abasukka mu 5. Poliisi ebikwekweto bino ebikoze mu bbaala ez'enjawulo nga kuno kuliko n'ebbaala ya Gladiator Paradise esangibwa e Masanafu mu disitulikiti y'e Wakiso nga bagamba nti waliwo abateeberezebwa okuzza emisango. Nze nabadde nnyina bakasitoma bendiko ne wajja omuwala akola mu kiyungu nampita nagamba edi dduka kyefu bamukutte. Nagenze otuuka ku mulyango nga wajjudde abasirikale. Nagenze olaba nga batandika okukwata abantu okuli abakozi baffe ne bakasitoma. Laba nga abasajja ababadde muleeya badde bangi nga bajjidde ku ppiki. Tugenda okuddamu olaba nga tulaba tuleetedde bijjafanga kujjuddeko abasirikale bangi. Era ffe abamu kubaawonye kuba twatambulidde ku mabaati ago waggulu. Era baatutte bakyali baffe bangi. Abasinga bakutte ab'enviiri, abadde balina enviiri, abadde balina dread ku mitwe nga babafulumya babatwala. Waliwo n'obutambi obwa kamera enkessi bwe tusobodde okufuna nga bulaga buli kimu nga bwe kyabadde. Wano twogeddeko n'akulira ekifo kino Kabuye Muhammad era n'alutuviira ku ntono. Naye nange kinneetagisa okumanya omukulu wa poliisi yandivuddeyo n'ayogera ku nsonga eno. Nsonga ki ereetedde okulumba ebbaala yange? Era nsonga ki yandibadde avaayo n'atangaaza bakasitoma okumanya oba ebbaala yange yakyati n'omulundi gwa nfunda gwakubiri nga erumbibwa. Wabula mu kwogerako ne ssentebe w'ekyalo kino Kabuye agamba nti poliisi yamutegeezezzaako ku bikwekweto bino naye yabigulidde bubulizi. Saakitegeddeko, I was not informed kubanga tulina poliisi y'abano osite yaŋŋambye. In fact erambye ekanze ku makya nti waliwo operation yabadde mu kitundu. Yezaako n'okubeera ku defense mubuuzi nate ya defense atayinza akola operation nga takoze eki. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire gwe tufunidde ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti mu kifo kino mwabaddemu abamenyi b'amateeka. Abantu 13 be bakwatiddwa omugatte mu bifo eby'enjawulo era mu bo tusanzeemu abamenyi b'amateeka 18 ababadde banoonyezebwa poliisi ku misango egimu okwetooloola eggwanga n'abalala 3 ababadde banoonyezebwa okwenyigira mu bikolwa eby'ettemu era fayiro zaabwe zibadde weeziri nga banoonyezebwa. Bano bakusigala nga bakuumibwa ku poliisi yaffe y'oli Kampala naye nga abasigadde bakuyimbulwa. Sandro Nabaggala, BBS Refina, Gambuze.